ba Asia twalina bano twalina banji tuina ne Shiba chale medeko Asia chale medeko by the way twalina bawa Asia Asia the proclaimed bawe Charles ba. Then wali wone yali kubafu ba muyitangani oyo ya byasome bilango jaja bilango owe bilango jumba yeah yes. Jaja jumba tukutumira jemba that's it there are so many now there is a young man who is taking social media by storm. Engombe like na kuzino Kabaka Mwanga. I know. It is like kwewunya. Boba kembera. No kwewana mkwano obulunji bukuluma. Obulunji mu Kabaka Mwanga. I know I'm so beautiful Kabaka Mwanga, you know. So he's trending. Twamunonyezako. He's a funny guy. Katone kalina sense munji nyo. Mwana no bayogera inzo lowozo lina kogera na musajja wa miaka na. I love the fact that yayogedde ko kungerja wa mbazadde be kitibwa lwansonga. Nawe yachiigira. I'm happy that abana bato maybe obola bya kantu weka kyo kumuto munno bako choyiga. Na ye yagambi tadda mu kyalo. Yaganyo kudda mu kyalo by the way. Nze. Sedda mu kyalo. Yakowe kyalo munange wali emirimu. Bakoze nsobi ne bamuleta ko. Ano obola bayagambi tagala kulima. Yakukowa tibye bimu kubitamuza mu kyalo. Kuba yagala kusoma wanike kubugere ngaba sawo ngamalo kujanja bana wanike kubugere kafu mtu kebiga so kompe Kabaka Mwanga one on one with Roddy tujoke tu yogera at chitonsa wali kujja chitonsa tugenda kugera ku nsonga nga inaziba nyonyode eza Chimbowa izono mwali yakubidwa there is a lot that has been happening that we need someone of his caliber neza grace neza grace kani nkulu okay Kabaka Mwanga manyaga matufu manyaga matufu nzero inda junior Kati okulambo gamba ki ekibuga okisanze otya ekibuga kinyumidde n'olw'ensonga nzinza nali sikimanyi nti obanyinza n'okujja mu kibuga nga tolina nasuubi nga sina nasuubi kwegwe obeera awo nga nze mbeera we ne vidiyo ewe nagikola sinali sibye ndiko kegamba nalinga kwega saabiriiko sooka otubule vidiyo ogikola otya era essimu ekugweta mu ngalo Sister wange yaita ligo. Simu na ajira. Ndiye, nona ye gwe na nyirira. Mama. Kodja. Na nyirira vako evyo. Kodja kamari. Gwe. Na nyirira. Kabaka Mwanga. Kabaka Mwanga. Manyaga matufu. Manyaga matufu nzero inda junior. Kati okulambo gamba ki ekibuga okisanze otya? Ekibuga kinyumidde n'olw'ensonga nzinza nali sikimanyi nti obanyinza n'okujja mu kibuga nga tolina nasuubi nga sina nasuubi kwegwe obeera awo nga nze mbeera we ne vidiyo ewe nagikola sinali sibye ndiko kegamba nalinga kwega saabiriiko sisita wange yaita ligo essimu naagirekawo kati bwalekawo essimu nenjikwata nenkola ka vidiyo Rama lokola video najja nangamba wabadde kusimu yange nakungame ngabiri emabega so video yewanga de twaite tunatuka na munna kunkulu nangamba kati nela kuteka ku TikTok ngazili TikTok simanyi biebichi nateka yo video kati video yale maze wichi nga namba nangamba simanyi video tani sokuvamo mulamwa namuga mulamwa chi Nanga video je wakola efusa nensonga kali nga yeye kayeka ya linga chimanyi mama taina chamanyi tata taina chamanyi tata tabiri gubuzo baganda bote baina che babimanyiko gatte wali am kwa kale nga yeye alinga amanyi mu family ya munta manyi social media ya manyi internet atira nga naye amumanyi nenga tabimanyi nyo kale amanyiko katono ku 10 amanyika abiri na ku 10 amanyiko meka abiri sister wo Na yenga abalala 00. Chovola lana gambi. Sida mchalo. Wanji? Sida mchalo. Nyenda somera mchibuga. Osomere mchalo jwa adosomera. Si sobola na kusobola. Sobola, sobola kudaye. Wevuma kusomera mwesomere dyo wadolimu. Era ndi evuma, esa wazi. Wanji? Kubaka tejinyo standard inakamu. Wafe bali abantu. Na isi chima nchi wali unabalia. Ocha asaa kakwe. Elie wafe wazivu. Omwana bamuli hava kusomero. Bajita yoka yonza. Echi? Wanji. Baliba ine dagalanzi nalitia. Munju wiki namba basalako beba meketa. Nga muramuno. Ocha asaa. Wanji? Obulamu kwa ngebuwa chuse. Bwasti.
ewaka twasimbula usawe mu obulamu bwachuka sawa 3 weshiro muze wafa aliyo msajja mtavisanja abera uyamba obaka lina yo jimanyi muchizungu ali muchitundu eh muchizungu muchizungu pabu bisanja ngutumide kona yo msajja oya ina kalina naye zinatuso muchibuga nga bisanja inachi Na tunude bwenti taina chako nganda be kizimbe bisanja ngajali mu kyalo nalinda wabisanja akulabira dala no akulaba ku telefayina bisanjo ndaba ayo ja kunsonyiwa na eto ina bichi byolabye mu Kampala kuva we waze era byo uliro ganti banani we imoja mukama akuwangaze nali simanyi nti oba nti nditu kwakone kubwa Kabaka bwa Buganda mazima Ngasichi mani. Nalisi mani. Nalisi mani njoba ndi nyako lifuti. Na ena jiti nyo. Lifuti wa jiti nyo. Eshidala. Wani pizza. Zinade sijiri yanga. Pizza ngo jiria. Rwe moja ajigula. Echanyambi wakumala waka pizza wakunale nkute mungalo. Kwa wadeke chupa ya soda. Na henga mpufuye da sijiri yanga. Mpulida kwe gamba. Nga umanye chitu chota lianga ho. Lugusose. Bitegera sibitegera burungi nze nali namanyira amatoke gange kubijanjalo yemere je musingo kulya yemere je tusingo kulya ge sida mushala sisola kati kudoni mara ye niyesu nakubinga ninya city Nengo kulimba kubina ango okunziza mchalo bokoze bubi. Ne Kabaka Mwanga bagereze. Obakati omuganda bisanja awulira ati olowoza omuganda ddako kuchalo siyoyo. Kagambe bisanja bulijjo tukutenda. I know. Mama ngatugamba bisanja bifekira. I know. Naye wayatuse Kampala. I imagine myself in a village and what would be road dali awo bulijja ita wa manuguma. Mumutia. Bisanja muve koto oyo msanja ina kalina. Naye agenzo tuka mchunga. Ngebizimbe biwanvu je biye bidala. Ngamba bisanja tuli. That is omwana omuto Kabaka Mwanga yatukolere ngombe iyo. He's trending. Tuli basanyu for his trending of course it's time to shine. So bida abali naye bajikozese bulungi banja abaze we bate bafiridwa ko bulungi atenda denga taina chafunye mu so I believe abantu abamuyina ali mikono mitu. Bagondi babijevu ma. Social media no bwejja jikozese bulungi hota jikozese hai kuboneriza. So but anyway let's get into another story. Omwalo ono Pinky Muto. Pinky